olunakulu akuna olunakulu okuna mbele mganda nge Dr. Sam Kaziwe ngatula babichie bikoze amahulile okweto olorensi sebo lamusa kubatuliza mkula mseza nyo munafatuliza irani nkwanza programu ya okay tuja kutandikira ko mugwanga eria Libya mutabani wa Gaddafi Saif Islam Gaddafi yewandisiza okuvuganya kuba president okwesoga kwe mulokano roba president kutegeza chi eri gwanga lya Libya Gaddafi Saif okuyingira olwokano luno kyayongedde buguma mu kuvuganya ate n'obunkenke byombi bibiri okulonda kweyongeddemu bugumu ate ne kweyongeramu n'obunkenke okay. Okulonda kuno kwakubeera ng'enaku z'omwezi abiri mu nnya December Seifu yewandisiza ng'asinziira mu ofiisi ey'akakiiko k'ebyokulonda mu Libya eri mu kibuga Saba ekisangibwa mu bukiikaddyo bwa Libya okay. So teyavuddeyo kujja ku kitebe ekyakakiiko k'ebyokulonda ekikulu ekiri e Tripoli empapula yazitaddeyo ng'akozesa ofiisi ye Saba mu bukiikaddyo bwa Libya kye kitundu okay. Mwabadde bukyabalwanyi abezintani bamukwata mu 2011 nga government ya kitaawe eva mboyenza so mu mateeka agaabwe kikirizibwa mwena temwetaaga kujja ku kitebe ky'akakiiko ka byakulonda okay. Olw'okuba mugenda kwewandiisa kyekyolwaki yasazeewo kusinziira mu kitundu ekyo okwewandiisa naye mpuliriza okulaga ebuguma n'obunkenke neetaaga nkuzeeyo nkulage okulonda kuno enteekateeka ekuleeseewo efaanana etya okay. Nti okulonda kuno kye kimu ku byasalibwawo omwaka oguwedde abakungu bannabyabufuzi 75 okuva e Libya bwe baasalawo okutuula ne bakkaanyi ku biseera bya Libya eby'omu maaso naye ng'enteekateeka eyo yonna evujjirirwa kibiina kya mawanga amagatte kati abantu abo 75 UN yafuba okulaba nti bakiikirira ebiwayo ebisinga okuba ebyamaanyi mu Libya nga mulimu abava eri e Benghazi awali Jeno Haftar Khalifa erimu abava e Tobruk tukimanyi nti yonayo waliyo paramenti yayo mulimu abava e Tripoli olinayo paramenti olinayo ne gavumenti yayo olinamu abalwanyi ng'abezintani n'ebiwayo ebirala mu Tripoli ate bitakkaanya na gavumenti ye Tripoli so kwali kukanya ebiwayi bino ebyenjawulo nebisindika abamemba 75 bwe baatuula ne bakkaanya nti Libya yeetaaga okubeerawo n'okulonda ng'okulonda okwo kunaabaleetera obukulembeze bonna bwe bakkaanyaako era ekimu ku byayina okutandikirwako ng'okulonda tekunnabaawo kwe kutondawo gavumenti y'omukago kubanga jjukira ezaaliwo walina gavumenti esatu ez'amaanyi olina Khalifa Haftar e Benghazi olina gavumenti ye Tobruk olina ne gavumenti ye Tripoli kakati nga olina okubeerawo kye bayita Government of National Unity esooka egatte bo bonna bwe mala okubagatta yebeeteesa ku mateeka aganaagobererwa mu kulonda okay. Olukiiko olwo lwayina gavumenti eyo yayina n'okubaga ssemateeka naye ne wetutuukidde olwaleero balabika bajja na kutuuka ne mu kulonda nga 2 December nga tebayina ssemateeka era ekyo kivuddeko ebibuuzo bingi mu gwanga lya Libya nti okulonda tukugendamu nga 2 nefe abatalina ssemateeka obuyinza bwa pulezidenti bugenda kufaanana butya era ekisanja kye kyenkana kitya okay. Kati waliyo ebibuuzo ebikulu ebitannaba kuddibwamu naye lyonga ebbugumo ly'okulonda lyeyongera kubanga amawulire galaga nti Saif Gaddafi bwe yabadde ajja okwewandiisa ne zivuvuzera baazifuuye ne motoka ezaamuwerekedde nga kampeyini eringa etandise obutereevu in fact mbona abaike wandisa ye yakajja n'ebbuguma ery'amaanyi ku kakiiko k'ebyokulonda okay. Saif ng'awerekerwa so abantu bayina ebbugumu beesunze abamu abalala tebakeesunze naye waliwo abeesunze akalulu kano naye mu keesunga tebayina ssemateeka pulezidenti gwe bagenda kulonda agenda kumulambika okay. Bo okutegeera obulungi obuvunaanyizibwa bwa pulezidenti n'obuvunaanyizibwa bwabwe nga bannansi n'olwekyo okwo kwe kumu kusomooza ko balina ampuliriza nga bamaze okukaanya abakungu bali 75
nebateka government of national unit ateba afu no kusomozebwa kubeba bikanyiza akobweru nebamana nebakomawa waka mu Tripoli bakomau hafuta bamusanga simusanyufu yachage na maso nokulwana ngaganti government yali asobola okujivunika e yali yekumi de bengazo kumale bank olunga ayolekedde ekibuga Tripoli ngabula yo kilomita nga 15 kuchiyingira akiwambe kakati ngarabe byenteseganya biri biringe bijjo kumulwisane byo kutekateka okulonda ngamanyige mundu kati gamuwala kati yembera government ya national unit mwetandikira kubanga ya government yene ya national unit erondebwa mwezi gwa kubiri omwaka gono hafuta nayongera okusesebula nokulumba enfeze nja ulunga yolekera Tripoli ekintu ekyali kigenda okosa bino byonna ebyali bikanyiziddwa ko mwako gwende kakati tak olutala we yali ingira mbuterevu nesindi kabalwanyi enyonyi nwanyi ne batandika okusesebula hafuta nga bamuzza emabega adeyo ebengaza aleme kuwamba government nejukira na hafuta nga ina abarasha na baba muwagira mu lutalo luno kakati gwe lwayingira mu take ne Russia buterevu ekyo kyayamba ko okuleeta wo kibayita balance of power nti kyayamba kukukakanya hafuta nakkiriza nti kale kakati government eyekiseera tujuwa omukisa ate ekirungi ensanvu mu abatano bali bwe baatuula baali bakanyiza nti okulonda tekuyina kusukka December mwaka guno hafuta naga mugwo mukaga emundu kale katujira tuziteeka wansi nsigale mbitundu byange neko okulonda kuteekeddwa okubeerawo mu December okulonda okubakubaawo kusalewo ani agenda okulembera Libya era naalangirira nti yomu kwabo abaali bagenda okuvuganya kuba president obwensene ya Libya kakati nebabeera n'okusomozebwa kwa mirundi ebiri okubaga semateeka naye ate n'okubaga amateeka amalala ganaalambulula ebyokulonda kati nga bula mu Uganda oyina semateeka nyina Presidential Elections Act ekwata kulonda president oyina eteeka erikwata ku bibiina by'obufuzi kugaba oyina amateeka amalala mangi agalambula ebyokulonda kati nabano babadde n'okusomozebwa nga byombi bayina okubikola mu kiseera kyekimu ekya semateeka kikyakalubya n'okutuusa kati toyinza ganti batuuse ne wakati w'enteekateeka ng'okulonda kwabiri munnya naye gali amateeka amalala gobazze bagaba gampola mpola era agawerako gawedde agasobola okulambika okulonda kuno era okusomozebwa okumu kasooke mbuulizaawo baani ababe azze bagabega bagabaga bali ensanvu mu abataano ensanvu mu abataano baatondawo kye bayita government of national unit government ya national unit negata parliament ye Tobruk ne ye Tripoli okuyambako obokuwebwa obuvunaanyizibwa obokubaga semateeka n'amateeka agayina okugobererwa kakati okusomoza okuli mwekyo kwe kuno woleetedde ekibuuzo nti mu nkiiko ezo ezibaga amateeka gano Jeno Khalifa Hafuta mu bakandidates abaakeesowolayo yasinga okubaamu n'abakiise kakati era waliwo abamunenya nti amateeka gano mangi gakoleddwa nga yegwe gasoso waza era kiyinza okumwanguyira akalulukano okukawuuta obuva kakati ekyokulabirako nti amateeka gano gagamba nti ali mu government ya national unit takkirizibwa kuvuganya mu kulonda kwa December bwaba yagala okuvuganya alina kusooka kulekuliranga ebula emyezi esatu kati ejita kyawera kakati ye Khalifa olw'okuba ye mukulembeze wa kibiina ekyabalwanyi kyayita Libyan Arab Armed Forces kakati ye tatwalibwa nga ali mu government ya national unit kati ye waddembe okuvuganya yadde ng'obukulembeze bw'ekibinja kiri tanabuvaamu era amateeka gamukkiriza singa aba agudde mu kulonda okuddayo n'aduumira ekibinja kyekyo kati olaba ye bwayisibwamu ngeri y'enjawulo naye banne olinako Speaker Agila Sali Speaker Parliament ye Tobruk oyina saba minisita aliko Dibeiba bo amateeka gano gaganti bw'oba tewalekulira myezi esatu ng'okulonda tekunnabaawo tosobola kwetaba mu kulonda kwa December kakati n'enteekateeka yonna ene ya government of national unit yetaddewo akakiiko k'ebyokulonda yevunaanyizibwa ku balamuzi abakulu gy'oyinza okwekubira enduulu singa oba tomatidde na bivudde mu kulonda kuba okulonda kuno kujja kubeerako kulonda president nenga wayise ebbanga kisuubirwa nga mu January
singa bino babigenze bulungi mu January bayoka balonda abakaba parliament bave mu zino parliament ezenja ule ziliwo bakoleo parliament yem kakati naye mu byonola banga hafta aine nkizo ate abata mwagala nabo bayitirivu atenga nabo bayine bitundu je baba kiriza na dalala bogena mu kitundu ngase yifu jafu butuka bogende Tripoli ne bitundu ebirala ebitundu ebyo tebiyagalira dalala jeno hafta olulu talu no lwata dewo olwamanyi na dalala okuva 2019 wakati wa 2019 ne 2022 mukulumba ebitundu ebirala kuba mu ntandikwa yasoka kwekuumira eriye webbengazi eyo ngataba mwina akonyo mutawana neka satan ko kufubu tukayo na atani ko kulumba abalala olutalo lwe kukulumba ebitundu ebirala wakati wa 2019 ne 2022 ate luletedde ebiwayi ebirala bingi okubanga tebimwetaagira dalala kufuuka mukulembeze nolwekyo okwo kusomozebwa wekuli nti singa akaluka ntugezeka gwanga hafuta akawangude bali abala ne bababa wangude byaddala tebasobola kukiriza baje ganti system engeri je yakolebwamu gwe yaliye kuwenkiza ekirala system eno je bakoze amateeka gabalitira presidential system yade tesibuka musemateeka kuboyo semateeka taliwo naye bakoze okulonda kuno nga kuli ku nkole ya presidential system presidential system okusomozebwa kwelina ye system je bayita winner takes all bwa wangula ya twala buli kimu mwabagudde mulinda myaka ina etano ba mukago kusinzira ku kisanja ngabwe kigamba kakati iyo system erino obuzibu nti munsi eyakirwanire nga Libya akaluteketa agakugwa ne kwabera kwa megeddwa na megeddwa ayino kubera ko weye kwata okay munsi fana na nga Libya jetuma nyinti edobonka nyokuva 2019 kwa basajja bana bakute mundu emyaka 10 obagambo tyanti akalungabwe kawedde mumegeddwa mude mutule wamwe mulinde okuddako kati okona okusomozebwa nti mumateka ge bakoze enambulula jegalambulula okulonda kulaganga kugenda kuleta presidential system kati abamu bali bagala wachiri ebenga ya chipoli elim presidential system ne Westminster system kwa Westminster system wachiri bubaba fuganyiriza mbibina oba mmekago abakute ekyokubiri basobola okubako n'ebifo bibagabana mu parliament yensi yali bia kugababa tebaviri demo dala okay. Nebo leta system ene ya presidential system winner takes all abana avira mudala kijja kuba kizibu okubaga anti emundu muzize eyo kugombolola bandi ganti nedda emundu zafe katusigale nazo kati oku kusomozebwa ekirala anti hafta baza tunka nabo nadala wakati wa 2019 ne 2022 basobola okumukiriza ave bengaza jatule Tripoli abafugireyo nebo aba wangu dakalu tugeze mu mazima nabwenkanya nga boba viri de mudala oko kusomozebwa kakati okusomoza kwa jeno hafta ngo kutadde kubali waliwo nokusomoza okwa Saif Islam Gaddafi okwe kufana na kotia nti aze mukulonda kuno ngalike baluwa ze bakuntu eza koti yensi yone ya ISIS kati okumule ko kuvuganya nokwewandisa naddayo ngali kiraga anti ali abutala nembifana nyorabanga nabasirikale bamwetorode kitegeza bamwerekede nokumwerekera okujjo kwewandisa yes naye international criminal court yemwetaga kakati bomuleka neye taba mukulonda kuno nebwa kuwangula Libya ebetandikide kusika muguwa namwanga gabacherupe ati agata decente mu process eno nga gayita mu kibina kya mawanga amagate Gada Saif naye aina agamu ku mawanga mu chondo kya Arabu agawa gidde enteekateeka ze ezokuvuganya okay kugana Italy yeka mu lwokano runo aina yo ku mawanga wabweru wa Libya agamu wagira nga ayingide olwokano no naye alike baluwe bya ISIS kusomoze bwa kusoka nti banabi abufuzi kakati bagenda kola batia muzungu chaita balancing act obutajja Saif naye ate okusigalanga tebatunka na mawanga agebu nayira agavujiride process eni raga kya asubira okujivujirira okutuka ku nkomerero kuba okulonda president ejja kuba ntande kwa butandikwa ekirala Saif yagulu wako de misango Tripoli saba wabi wa government iri misango ejo neje mu kamuvi nawo bane kibonerezo kya kuwanikibwa karaba olwebyo byakola mu lutalo nga batwala kitaawe omugenzi kano muhammad Gaddafi kakati omuntu ayina okubeera mu nkomi nga alinze kuttibwa
inateka mpapula mkachiko kevyo kuronda agamanti ngeenda kwe wandisa okona koku somoza kunene eri ensi ya Libya echidala singa seyifu awangulo kuronda kono na kwa atobu yinza chitegeza inabalu wanyo kuvezi ntani saba abasobola kumuwa giro kuja mubu yinza na agamu kumawanga amala na ye na ye awe njini kawetu batutani kila olivanyuma lobo baka buno ochali kumukutu Sam Kazibwe dispatches tuliku kusomoze wa okuli mubinava mkalulu ka Desemba mugwanga ya Libya wetubade tubade kuna ye tulese misango ja seifu awangu da kalulu obata wangu de kalulu okusomoze bwokwo yes kakati yine misango eja ICC asobola kutunka najo waliwe chokula bilako ndi uhuru chinyata ya wangu lwa president nga ICC mwetaga na abu wangu la natunka najo okutusa lweja imerizebwa mkoti ya ICC so uhinzo ganti waliwe chokula bilako tiyo jisobola obutamule mesa na yanku ganti okusomoze bwa wakuli kwa biya bufuzi siku wa mateka kwecho abateka sente muproseseno tebagala seifu ge mawanga gebu na ira ge gavujirira proseseno nga gaita mchibina cha mawanga magati chokate ila tegaina weka mkugira kumanga tebaina nasema teka arambi kaburunji ania ina kuweta abamu kuronda ania ata ina kuweta abamu kwekumu kusomoze bwa kusingo kuba oko nene niyo ino kusomoze bwa kula lokuwa waka kwa jeno hafta na abaruanyi mchibinja checha Libyan Arab Armed Forces hafta ne familia ya Gaddafi tebali makambugu okay baka limako ne okumale banga dene bafuka kabwana ango Gaddafi omugenzi kano Muammar Gaddafi bwauba wamba obuyinza munkaga mumwenda yali muvubuka mbula kalevu abamu kubavubuka mbula kalevu maji abamu yambako mumwali hafta ne yali achali junior officer okay mumyaka jechi nana hafta yali amazo kusibwa ngatuse kubwa general yafuna obutakanya ne Gaddafi bwafuna obutakanya na dukira mu America mu buwanga nguse jaba doctor sabiri 11 lo yawulira anti Gaddafi bamutabukid na akomao na akulembera mu kulwanyisa Gaddafi ngasinzire Benghazi kati ngojeke ntalo zaina na abalwanya abalala mbitundu ebyenja olo hafta zenjogedde kwa katwa 2019 ne 2022 na yata inye mparana ne family ya Basayif ye family ya Gaddafi nti Sayifu singa kwato obuyinza chiyinzo okwanguwa ono kwata abasirikale be Benghazi naga nti kali nze mbivudde mwaka lukaganye kakati mu mugende ebiragiro mutandika kubijja wa Sayifu Gaddafi okona ko kusomoze bwa kunene hafta okukole echo kakati okusomoze bwo kulala era we kuli mu bya mateeka nti amateeka ge batambuliramu gatadde waka kwa kulizo na isi se mateeka nti omuntu okuvuganya ku bwa president abiri ngataina butuze bwa walala jeno hafta ayino butuze bwa mirundi ebiri obwa America n'obwa Libya ensonga yebo bajibuziza bakachiko kebyo kulonda nti mukiriza hafuta okwewandisa ninga ino butuze bwa mirundi ebiri akachiko kebyo kulonda kazemu nti kote kayina busobozi busobola kumanya muntu ayina butuze bwa nsinda ko kasobola kumanya butuze bwa Libya obutuze bwa nsinda tetulina busobozi tebayina busobozi bwumanya na yik bobo buza kuchabutuze bwa Libya hafta mu Libya echo bache soma ndozo laba jechituza nti akachiko kebyo kulonda waliwo abaloza nti bye kako ode kaina chekubira kaina chekubira nga katira hafta kuliso yes okugerageranya ne ba candidates abalala kakati na ye hafta gamba okulonda bwe kutabayo mu December ye mundu edamu kuseka yajisirisamo mu gwo mukaga kubanga basu bizo okulonda okay. Kati bwe kutabayo kubanga yichi yali aganti prosese ye yebye mirembe tesoboke eribi yakati kyekirwa kino bava mu ntese ganyezo bali nsavu mwa batano yiye genda maso nokulwana gaganti bibyo kutesa kati eribi yatebisobola amanyi gayino okusoka okukola kati singo okulonda kule mesebwa okwa December kyeyogera kiba kituukirira nolwekyo abawagizi bokuva ebweru ngaba rasha kinzo kubanga yiroganti omusajja kiyaliko kitufu
nabo bafunye ensonga eye simba lwaki bajagena maso kuwagira hafta nebi kwe kwe tobi so okuteeka guno chibaita semusota guli muntamu nti bojaso ogutte tolya bogule kam era tolya kati hafta ganti okulonda kuyina okubaawo niyo kulonda bwe kutibwe kufanana nti tewali semateeka akachiko hebyo kulonda tekesigika esige damu ziteliye sigika abalwanyi bakyaliyo ne mundu zaabwe nti nabeetagibwa okwatibwa government tebasobola kukwatibwa basobola n'okuvuganya kwa president kati yembera okulonda kwa Libya mwabakutegekedde okwewandisa kukyagenda maso okutusa ngena kuzomwezi abiri mubiri jo yasembye yo kwewandisa ye speaker wa parliament yeliye yetebrook agrasale naye yayingidde olwokaano ayagara naye bwa president kakati yabwe bamukuba amanyi Saif hafta kakati ono Agila speaker wa parliament kakati waliwo nakyasubirwa ya detana langirira ye Dibeiba Abdul Hamid ono yesaba minister aliko akulembera government of national unity yatekebwa mu mwezi ogwokubiri bwe yali ajja yasubiza nti nze mumpo bwa saba minister buno sijja kuvuganya mu December nzize kubaterereza. Okay. Katukomeo hawa wenyini wetu taandikira. Ochali kumukutu, Sam Kazwe dispatches. Saba minister ja, alonde wa baje nsambu mwa watana. Bamuwa wa saba minister. Asubiza wa nansi nti nzize kola chi. Kutereza. Songa watu gambi, nti alimu government yeyo. Tali esi mbao mudesi mba. Alimu government baba wa kwesi mbao mieze esatu. Nekulira. Ngebule mwezi sato. Chiri ya liache ya miongo muntu. Eee. Nti nze. Sicha amateka. Oyeyeye ya manga ye. Kubanga. Waliwo kusikomugua. Ndiyo muntu kwetu nakwaso bukulembeza wechisele. Atina ya jakuba ye guanyiza. Okay. Koye nti mulonde nze. Nze se guanyiza. Kati ye nze guanyiza. Nze kamba fugi. Chinechisele choka. Ogo kubidio kutusa mudesemba. Eee. Kasito kulonda kuna jane mufu nompia. Nze ngamvao. Okay. Ututu kidolu aliru. Amarobozi mukampu yenga gara gana ya ya gara. Nejukira, amateka mbatambulira, gagamba, mieze esatu. Okulonda, tanarekulira. Tanarekulira. Okulonda kwa abiri munya. December. Chitegeze mieze esatu jiba jamu itako. Okay. Na ye, okuso umoze buo kuduolu wachichi jakuba chizibu okumogana. Bwa waba, nga waluo na abalala. Abame nye debida girobino. Nga muluo kano mwebali kubanga. Bwa banga seifu. Ai sise mwetaga. Najani. Nga Seif koti Tripoli ya musingi sademi sanga yanakuba munkomi nga ye wandisiza Agila Sale speaker ye wandisiza nga naita naumula tanaumula hafta tuogede kubutuze bwo emirundi ebiri naye ali mu lwokaano kakati embavu akachiko kebyokulonda kagenda kuzijawa ezigamba Dibeiba nti togenda kweta bamukulonda kuno kakati okay. Kusomoza kunene Libi ya kwelimu mchisera chino. Nti, oloko bate inase mateka. Gana mateka teka amalagi batadeu. Bakandi ditibaga zimula. Tibaga raba mumulama. Bliomaga anti oluo kano nyina okulube inamu. Ate gogana ina aba wagizi. Aba wagizi, aba taliba abuli jobula. Aba inane mundu. Yenja ulerimu chino. Nti buli kubano gotume nye. Ainabu wagiza abali nane mundu. Mga anasa ulo kugula ulo talo. Okuda yo mchitundu che kubango ulo yote wali government yefuga. Adeye ya fuge. Teri government ya Libya ya wamu. Kakati kukusomoze wa Libya kwerimu. Ngegenda mkulu ondakono. Okwabili munya dese. Manolechu ya denteka tekaziku tewansine wagolo. Ebugu moli ya amanyi. Na ye chizibu okumanyo. Obada lakuna abira ho. Obate kubeo. Na yenga. Seifu mbitundu java jasibu kesati ebani walid eno jayaba desaba ukufuganya ibugu mwili yaba deli amanyi abantu baba demu kujaganya ngabesu unga seifu okule mbele nsi ya Libya. Okay. Kakati notulaga nti seifu taina nkula gana wade ne jeno hafta yari Bengazi eno tulina yoto buruku ne Tripoli nga ne wali abafugayo kwaba ababiri Seifa ayinza kugwawa oba zenga ye bona abo teri jagwa Seifu banywanyi be bali abalwanyi bezintani abamukwata jali
irabwe ba mukwata bagano kumuwayo mu government zeribia zonezi zezibeerawo okuva 2010 ekinene nnyo kye baakola Tripoli bwe baga nti twagala avunaani bwe baga nti kale karabikire ku katambi mumumulabire yo katambi feno ngali mukomera alya feno naye bali olwamala okumuwa n'ekibonerezo bano ne batana mute temugali abutara naye banga lino lyonna abadde yekomera mu kitundu ekyo nga takivaamu saba n'ebitundu ebiriranye wabali abalwanya abo abizintani kakati kye kitundu gye yekumid irabe bawagezi be bagano kumuwaayo olw'ensonga nti gavumenti ya Gaddafi bwegwa waliwo okusika omugwa kwani asinze okukola Gaddafi okugwa buli ludda nga lugamba fetu wakoze adi abezintani lwaki baalemera ku Seyifu nga baga nti Seyifu ye mutabani wa Gaddafi yabadde asinga amaanyi bwe tuba fe tusobodde okumukwata kitegeeza fe twakoze omulimu omunene mu kusuula gavumenti ya Gaddafi kati babadde naye ebbanga lyonna mu bbanga eddene ate ne bakyuka ne bafuuka banywanyi be kyekirwakyola nti kakati bamuleese n'okumuleeta baagala avuganya ku bapulezidenti obwa Libya kuba mu kitundu ekyo tosuubirayo magye gava Tripoli tosuubirayo magye gava Tobruk tosuubirayo magye gava Benghazi abezintani ensonga zaabwe bazeekolerako n'olwekyo kakati abamuleeta biibu bwaba wakuwangula bwa pulezidenti bali abasigadde bonna baba bajja kuba bagenda kukkiriza okufuna ebiragiro okuva ewa Seyifu so siyeka wabula n'abalwanyi abezintani okay. kati oko nako kusomozebwa Seyifu ono abadde tamanyiddwa gyali okuva kitayole yawambibwa okuva kuba pulezidenti ajja atya okwesimbawo Seyifu kitufu kyoyogedde nti mu myaka 10 abadde mu mbeera ya kumpi yakwe kukuma mu kitundu ekyo yes. era lumu mawulire gayitingana nako nga gavumenti ya kitawe yakagwa nti abalwanyi bezintani bamusazeeko engalo oluvannyuma ne bamugyayo ne bamulaga ebifaananyi 2012 nti omuntu wuno waali talina bulabe bonna addamu okulabwako mu kkooti ng'ayita mu katambi ka TV misango egyo bagimuvunaane Tripoli okuva olwo abadde tanaddamu kati jo lyabalamu nga yeteekerateekera okuddamu okuvuganya kwe kufulumira mu mboozi eyakafubo n'olupapula lw'amawulire olw'omu Amerika nga nnyonnyola ku bizibu Libya byeyiseemu okusoomoozebwa era naga nti Libya yeetaaga kununulwa nti tuli wano masanyalaze gavaako amafuta ne gabula bwe galabise ne gabaga bbeeyi naye nga gonna tugasitula ne tugenda tugatunda e Italy Italy neeyaka mu bigambo byeyabadde akusanya nayo yagambidde nti Italy eyaka ngeri ku mafuta gaffe feno gye gava tuli mu nzikiza ne tubeera mu kizikiza yanyonyodde ebintu bingi n'ebirowoozo bye kukuddamu okudda abulula ensi ya Libya kakati bwe yamaze waayise ennaku ntono nnyo kibadde kino tekyewuunyisa n'alabwako ku ofiisi ya kakiiko k'ebyokulonda saba nga yeewandiisa n'ekyo olina okumanya nti ku mulembe gwa kitaawe ye mwana yali asinga okuba n'amaanyi mu gavumenti ya kitaawe naye lwaki abantu basobola okumuddiramu yayina ebirowoozo ebyenkyukakyuka okwagala okukyusa mu ngeri kitaawe gye yali atambuzaamu gavumenti okay. bw'amala okufuna diguli ey'okusatu mu London School of Economics yakoma wawa kana ategeeza kitaawe nti njagala tukole reforms zino mu gavumenti kakati abasajja abaali mu gavumenti ya Gaddafi namuga nti twagamba omwana tumusindika bweru kusoma kati bwe yagende bweru laba ebirowoozo byakomyewo nabyo kakati ebirowoozo byonna ne bisuulibwa mu kasero ate ebirowoozo ebyo bingi byali bivaana mu PhD thesis gye yali awandiise ng'ali e Bungereza asoma diguli ey'okusatu wabula gavumenti ya kitaawe bwegwa olw'okuba abazungu balina enjogera nti blood is thicker than water yes. olw'omusaayi yadde ebirowoozo bye byali byawukana ku bya kitaawe naye ate yasigala ku lusegere lwa kitaawe bannabyabufuzi bali abalala ne badduka emisinde era nzijjukira nnyo interview gye sigenda kwerabira mu kaseera ako Christian Amompo wa mnama ule wa CNN mukiseera ekyo yali avuddeko ku CNN n'agenda ku mukutu ogwa ABC News yakola interview ne Seyifu ng'ekibuga Tripoli kinaatera okuwambibwa Seyifu n'agamba nti ekinneewuunyisa ebirowoozo ebivuddeko wano obuzibu nabireetera taata wange nimbimubuulira aba basajja ne babigoba ne baganyonoonese kati embeera bw'etabuse mbalengerera ku TV nga bagamba Gaddafi bye bye Gaddafi bye bye ku interview yali mu luzungu nanti mbalaba ku TV bawoza kimu Gaddafi bye bye na yabo
bebare sewe mbele nembi mulibia etutusiza murutaro mm. Norecho nga yeko kora abantu aba abenkwe aba ubisa kitawe nga yali mukubabu ulira chali chisanyo kole boboli yao chandibade chisobola kutangira mbele yu neye mbele alite chasobola kuchoka so point yokuda yu kuchibuzo cho iliwa nerindi Gaddafi Seif waliwa basobola okumudira kubebi lo uozobi kureformu zezali zino kole wa mulibia biyari bimanyidua mchiserecho ate ekirala Gaddafi yade yali na chemalira Libya yajisitula najiteka kumutendera gwa waguru nnyo musemazenga wa Afrika abantu ne bafuna emirimu n'ebintu ebirala bingi ebintu byali nyirira lyedembe ly'obuntu kyoyita civil liberties naye ebikwata ku byenfuna ebyo yabikwatako mu bintu ebisinga obungi so kakati abantu batunuulira ensi bwefaananye mu myaka 10 kisobola okubajjukiza Gaddafi nubaga nti ato oba Gaddafi yali asingako bwetuwa mutabani wono oboli awo asobola okutuzengulu kubanga mu interview ejenjogeddeko ngali ne bannamawulire aba America yategezeza Seif ngatana bakwewandisa nti mbaka kasantisi nga nkwata obuyenza temusubira gavumenti yange kufaanana nga ya kitange ekyo awuyayogedde kati ng'omuseza aguleso wa naka nti you see gavumenti jenjagala njagala gavumenti egendo gatta bannansi ba Libya bonna sigenda kubana gavumenti ngeri eyaliwo n'olwekyo awamanyi gewe gali ekisooka mu birowoozo bye ekirala erinnya lye sipya mu matu ga bannansi ba Libya kuba okimanyi nti erinnya n'ettutumu lyalyo oyo political oyo capital wa amanyi mu byobufuzi so awamanyi ge wegasibuka songa nabali abesaba bakimanyi nti babeeta ago kuvuganya kubasinga bali lese candidate mulala singa teri amanyi nti nabo bakontenda ba amanyi mu lwokano nono twandi bade tuogera kube Tripoli Tobruk ne Benghazi ne kati baba deyo ne candidate gwe bali si ebugumu ne liye yongera mukutunga so nababa kolera olweri nyalie mukulonda kuno na bichibye baagala okujja mu government nti neba tebafunye bwa president nga niba badde ne presidential candidate yo wa amanyi basobola okubaako nebye bakanyi ne government yo nene abeerondeddwa eribi boyogera bwotyo olinga agamba nti Seif Gaddafi yasinga okuba eligible oba asinga okuba focused bomuleta ko after no wetobruku yani wetobruku yani inayo agrel sali aha so bwente kaba satuba no kumeza ani asani de okutembeta Libya okusala okuyina kubera kwa banansi ba Libya kwani ayino kuba kulembera katugobo bakuye muto neka kati okuba kuba mutochi kisinzira galumindi kizo yagala okukozesa kubanga ekisoka Seif amanyige wetuogerera gali mbitundu ebyo byobuki kadyo ebyesaba Libya yetemiemu so okufuna obuwagizi obwe Tobruk okufuna obuwagizi Tobruk kiri mayiro 10 okuva e Tripoli okufuna obuwagizi bwe Tripoli okufuna obuwagizi bwe Benghazi weta agokuba awe mikage ejukolebwa so rese eno jetuogerako bwobo oyogera ku muntu asinga okubeera favorite aina kubeera hafuta kubanga mubonna yabadde afuga territory nene effectively Prosesi ebaza amateeka gano gonna yasinga okugibeeramu n'omukono so njagalwa okulonda kuno kutunuulire mu perspective eyo ndi okulonda kutuogerako omuwanguzi tagenda kubeera oyo yasinga okubeera omuganzi okay. Factors endala mpitirivu kuba situation jetuogerako e Libya teri nomo tetuogera ku normal situation kuwadde ebyokulabirako embeera okulonda mu kugenda okutambulira tetuogera ku normal situation okay. Oluvanyuma lwa bino byonna Libya eyinze etya okutereera ndowooza nti ekimu ku biyinza okuyamba Libya okutereera bannabyabufuzi naddala amannya ago amanene ge tumenye balina okukkiriza okufuna kye bayita homegrown solution okay. Nga eddagala be bali enogedde lya waka kuba kati eno prosi yonna gye twogerako etutwala kulonda kwa 2024 process efugibwa bazungu be bagivuga be bamanyi eva nejedda be babaterawo obukwakulizo mwaka guno muteekeddwa okuba nga mulonda te okulonda tekuyina kusukka December kakati bali
dynamics zoku ground izo nazo tebazimanyi ababa salirao noku sala ukuro ndakuru kwa salibuao wabwiru walibi yensamfu mga batano bafuru mani bagende wabwiru jeba salirao nebako maona viragiru ntibi nobye tufunye chifacho lantin nebako maona biyo ye hafta ya gena maso noku luwana nabalu wanyabala noluecho ye taga homegrown solution ata homegrown solution ye chimu kukuchijireta nga abali mkusuko omuguwa bamazo kutunka nebe mare gayanganu okay banobo nate banaba kuwe mara gayanganu abe zintani beulira abe tripoli beulira hafta ye ulira abe tobruk buliomu ye ulira mune kakati baino kusoko kuwe mare gayanganu bwebe mare gayanganu baso bolo kutula kumeza kakati omuyambi obo mufujirizo omulala yenna aina kutandikirao na yebo babate banaba kutuka ku emalaga ya ngano ne batula bilibyo nabijja kusalibwao mugende Switzerland mugende bo France nsinkanese mbiye wiche wede yabade bo France era kukulonda kuno ezozo nsinkano zijja kubeerao okulonda kutegekebwe no mukulembeza arangirirwe badde yo mbiye babade miaka 10 chikuru nya abantu kusoko okwemala egayangano nja kuwe chokula bilako America olushalwayo olomondo olwasembayo lwaliwo miaka jalu 18 lubaita American Civil War ne rugendo okubeerawo nga bamaze banga nga bagugulana abo mbuchika kono na abo mbuchika dyo oina Union Army etunkane Confederate Army ya buchika dyo Union Army ya buchika kono baine nsonga zibali tebakanya ako amateeka agafuga Union ya America mateeka gakwata kubaddu ninsunga endala mpiti tufunga tebakanya iranga amasaza mbuchika dyo gagamba fetwagana na kwe kutulako tufukensi ezetengirid kubatu irita na feko kwegata amasaza agasinga gagobuchika dyo tebawamba mawambe gajjaga uka okwegata ku Union ya America ne bagenda mu American Civil War ne bemaliga yangano bwe bemaliga yangano ne bakiriza batula bonna ne bajena abe waguze bafundikira baba buddemu ne nkambi za majje za manyi mu America generally nabalato emabege yo twabogerako ku mulembe gwa Trump abwa DP bwe bali balwana amanyago bagaje ku nkambi za majjako ne oluza lwaki ekisira kyatu kanti atabali abe waguze batuka nokubabula mu nkambi za majje za manyi mu America point wevanti batunka bwema marokwe kuba nebe maliga yangano nebatula nalio kabakanya nakana ndi kali yade tupa mezi nena mmwali namu point yentufu yade mwali be waguze kakati tetuyinza kubatu wala kubasanyawo mu byafayo okuvolu America tedanga mukulowoza miyaka ejo miyitirifu utalo lulwagwa lukumuno nana nkaga mweta okuvolu America tedanga mukulowoza kudda musivowo be maliga yangano so banu tebanda bakutuka ku dale lya kwemalaga yangano so singa baba bakimaze autufuna sense of direction kisobola okubakiriza anti kale katutule bwe tutula tusobola okuyambibwa ka bavujirizi ne tukanya kubisobola okutugasa ngalibia ne kati obuzibu obuli nti abafuga process eno bebo nayira ate bajifuga boba ina interest zaabwe amafuta tugafunye tutya Libya bwe bateteredde abagwiro kuva mawanga Africa abamalamanji bayita wano kuyita ku Mediterranean okutuuke waffe so ekikulembera ebigendererwa byabwe byebikulembera process eyo kuyamba Libya okay. Songa solution eyanna madale ina kubera home grown ngetandika nabo seyifu nasisinkana ko hafuta ngate wali wo mediator avudde bweru nebogera yesi tula nagende bengazi na musanga ibyo byebisobola kuyamba Libya Mikalo Vincent hadde ne kibuzo na endoze era kiri kusayifu tisinga akalwana akalya tawolere gwanga era ona waliwo bwera likirifu kwa kumu kusomwaza bwa okoliwo nti singa akwato obuyinza ayinzo kusala wo kuwolere gwanga kwabo bonna abata kitawe ne baganda bi naba mutigomeza ebanga lino lyonna nacho kisobokera no bubwira likivuwe buli kiretera abamugamba nadala balwana kusula Gaddafi 2010 ndi a tukole buli kisoboka ni Gaddafi na yese yifu tatofuga okay. Ukukutia na kuwe kuli all right nga tuvude ku byobufuzi abana ba Gaddafi abalala
oba bagwayo seifu ya sigadeo nsi ya bagavana okay. Nsi ya bagavana ya echokula virako Gaddafi ya ina abana abawerako Kamisi ni Mutasimu abali basirikale bafira mu lutalo ne kitabwe okay. Batibwa 2011 Muhammad mubana ba Gaddafi bona yali omwana omukulu ebyobufuzi te yabirimu era kitawo ya muwako buvunanyizibwa wakulira kampuni ya masimu n'ebyempolezeganya nayi olutalo bwe lutandika yadduka era ali mbuwanga nguse oina Saadi Gaddafi ya manyi kanyo olw'okwenyigira mu kusama mpira ya sambira kone national team ya Libya nga bakawamba kitawo yaddukira Niger kuba famire ya Gaddafi abasinga banobo na ba Muhammad Nabal basoka kudukira Niger ne muka Gaddafi kakati na ye Niger na akwati wa government ya Niger ne mukomi awe Tripoli mu Libya ngavunane bwo musango ogwo kutemula omu kubasambi bwo mpira bwe bali te bakanya mu 2015 kati ne bamukomi awo bwe bamukomi awo asoko kuvunani bwo mbutongole mu 2015 wabula 2018 emisanga ejo jagobwa era ali abutala mu Libya okay. Sad aina muwala we Aisha ye muwala yekago ya ino wo muntu mbwe abala yali akuza bakuze kakati Aisha ajukirwa nyu nti Saddam Hussein nebo yali atunkana emisango jenga bamaze mumuja kwa president yomuko bali bapuli dabe Aisha Gaddafi yasoka naye kudukira Niger olwalira ali mbwa nganguse munsi ya Oman waliwo nabana wabala babiri nabo bali mbo wanganguse okay. So ensibu etyo bwe yabagabana bambi ayamba Ronald Liantonde edoza inabu bez comment si chibuzo agali Dr. Ibali kutuweleza akachiko kebi ukulonde Libya kafunye conflicting loyalty okay tewali kumbosa bosa chayoko de chitu nize bie yole kabyo kana vyoka okay ngatufu de Libya tuwekala tugende ko South Africa enteka teka zo kuzike yaliko president wa South Africa F.W.D. Clark zitu usewa enteka teka nduza tugamenti za wedi ye wakuziki wakuna kwa orwa sande ninga agenda kuochewa okumuzika bwe bakola abazungu bachikola bazungu bachikola nyoni fachoko sime taka ate munteke yu mwuchio mnambo gwanga apuruganda baso bolo gabanevu mpinga natu alako mkachupa nomulala natu alako edala nivagenda kumogane valitekao abaga lukulaba chitabu waba muzika baso bolo kujanga mchifecho nivatikiza ntu wanuetuwaji wevu liyo mgenzi okay. So abazungu echo bachikola nyo norwecho chabulijo na dala musinge ye South Africa okay. Niyo kumuzika kugenda kubera kwa family so agenda kuzikibwa ngo omuntu wa bulijo atenga abamuzise ba waka bagenda kukirizibwa okwetaba ku mukolo ogwo ekyo kya kyatuukiddwako family yo mugenzi de Clark ne kibiina ekya FW de Clark Foundation wabula kunako lokubiri president we South Africa Cyril Ramaphosa yalangiride nakunya ezo kungu bagira omugenzi zitandika lero zigwa kusande iranga munako zinonya yalagide bendera ya South Africa ebenga yeubira masekati ga mulongoti nga kabonero akokungu baga na ye okungu baga kuno office ya president ya gamba teba kungu bagira yaliko president wa South Africa bakungu bagira yaliko mumyoka wa president wa South Africa ichi wandiko chasomye bwechiti ndano kaiwa watu nula kuva mu office ya president wa South Africa nti president Cyril Ramaphosa has declared the national flag be flown at half mast as a mark of respect for the late former deputy president F.W. de Klerk question so okungu baga kuno kwa mumyoka wa kwa muntu yaliko mumyoka wa president so se yaliko president fesi ya kaiwa entumo okukubuza yes, lwachi bakungu bagira eyaliko mumyuka wa president so si president kubanga semateka wa South Africa gwe batambulirako amanyi ba president yokuva mu lukumu lwenda kyenda mwena nga demokrasi ya ze South Africa ya demabega mu South Africa wabiranga yokulonda na itatwali wange yali demokrasi yomutufu kuba bazungu bokka bivalo ndanga atenga bivasingo obutono mu South Africa bivalo ndanga abaka ba parliament bivalo ndanga president oba prime minister kuba yakoza sako president atwalo na kisalo bako sako prime minister nolicho sematika amanyiba president okuva kyenda mwena kati de Klerk yafuga kinana mwendo kutusa kyenda mwena sematika ono tamumanyi wabula amumanyi
nti yali deputy president chenda mwena kutusa chenda mukaga miaka ebiri ya myoka Nelson Mandela yina aba myoka babiri Thabo Mbeki ne FW de Klerk yali wakumala ko kisanja kyonna na yoluvanya ole miaka ebiri yafuna okutakanya ne government ya ANC na ajivamu ne ba minister bonna be yali alese mu government yo mukago okay. Na bajayo bone badda kuludda oluvuganya government no lwecho echo bakitangaziza bulungi mu kiwandiko kino kuva mu office ya president nti Ramaphosa aragiddo kungu bagira de Klerk ninga ba mukungu bagira nge yaliko omumyoka wa president wa South Africa mpuliriza kinono kyabadde ku kusuka omuguwa okwamanyi kubanga wabaddewo ne debate y'amanyi obanga de Klerk asobola okuwebwa state fino yezike tongole yomukulembeze wegwanga oba deputy president oba nedda iranga abambawezi nokwekalakaso okukyankala nnyo omukolo ogw'ekika kyonna singa gukolebwa omutongole ogw'okusibula de Klerk kakati mu mbeere family ya de Klerk oyasaliddewo nti twewali katembo oyo azikibwe ng'omuntu wa bulijjo tewali kyekimujjako yafudde kakati bayambye ko Ramaphosa kati oluvannyuma lw'okukola ekyo ye onako olw'okubirirwa wiki eno Ramaphosa kwe kulangirira nti yadde basazeo okumuziika mu nkola ey'ekyama naye fengensi waakiri katumukungu bagireyo kumala ennaku nnya si state fino ne kakungu bagirwe ekyo president yasobola okukiragira ku muntu yenna so kakati ekyo kijja kuyambako okulemesa bali abadde basuubiza okwegugunga okukyankalanya enteekateeka yonna ey'okuziika de Klerk mu nkola gye bayita eya state fino kakati etteeka lya South Africa lirambulula ku state fino ezo zaabika bibiri waliwo kye bayita state fino category 1 ne state fino category 2 waliwo ne funerals endala eziri mu kiddaala eri official naye ezirika ekigambo state ziba bbiri state funeral category 1 state funeral category 2 state funeral category 1 ekwata ku muntu nga abadde president wa South Africa singa afa oba yaliko president kati kusinzira ku kiwandiiko kya president Ramaphosa kikakasiza nti de Klerk abadde tagwa mu kiti ekyo teyaliko president wa South Africa ebiseera byafugiramu ebyebote babibala so awotajao naye waliwo state funeral category 2 eyekwata ku muntu nga yaliko omumyuka wa president wa South Africa obanga akyaliko oba nga abadde acting president wa South Africa nafu oyo asobola okuziikibwa mu nkola ya state funeral category 2 nolwe kikyo kibadde kisoboka ekyokubiri mu kuziika de Klerk ninacho abenju bakyesamba yadde amateeka manambulu kufunyo ku nsonga eyo kakati Ramaphosa kwe kulangira nti omusajja ka tumujukire nga tukungubaga wakiri okumala ennaku nyampulirizo yinza okuba weebuuza kiki ekyandibaddewo singa ebadde state funeral category 2 nga bamujukira nga yaliko deputy president wa South Africa ekyandibaddewo era bendera zandyewuubidde masakati g'emirongooti naye ennaku zandikyuse okay. State funeral category 2 kasita president amala okubika omuntu oyo bw'amala okumubika bendera zitandikirawo okwewuubira masekati okay. Kati jukira Ramaphosa yabika de Klerk ku lw'okuna lwa wiiki ewedde so bendera zandibadde zatandika luli kati zita ku lw'okuna okutuusa lw'anaaziikibwa okay. Kati zitandise leero kitegeeza kikulaga nti ekya state fino category 2 dala tekigobereddwa nga famire bwe yasalawo oluvannyuma lw'ebigambo ebingi ebyayogerwa ekirala mu state funeral category 2 omulambo gw'omugenzi oyo ali mu kiti ekyo guleetebwa ku kitebe kya gavumenti ya Pretoria we bayita ku Union Buildings omulambo ne bagugalamizaawo okumala ennaku ng'abantu bajja ogukubako eriise vannyuma era ebbanga lye gunaamalawo president wa South Africa yalisalawo tukujja kumala ennaku bweziti era omulambo nga guli awo abasirikale okuva mu gye eri South Africa the South African National Defense Force bayina okubeerawo okwaniriza omulambo ogwo nga gutuuka n'okugusiibula ennaku nga ziweddeko ez'okubeerawo kye bayita lying in state era mu bufu bwe bumu ofiisi eya director general mu ofiisi ya president eweebwa obuvunaanyizibwa obw'okulembera enteekateeka zonna ez'okuwerekera omugenzi
ekitali okay. Woku mulonde guno kubanga tukitegedde nti state funeral office ya president ere kuatagana ne ministry yensongeza mwanga amalala okwaniriza abakungu bonna abagenda okuva ebweru ochali kumukutu some kaziwe dispatches. All right, kuchinana munana kutunize munana chaba safama radio Buganda wetu agende de mkumulamu tubade tuliku ofisi yaniriza abakungu bazi echo choka chekola oba ina nebilala nti kubanga bwaba zikidwa mu nziki bwanga jagenda okuzikibwa ne bwaba nabantu nga bagenda ku muzika abava mawanga amalala kakati government ya South Africa tegenda kubaniriza mu ngeri ntongole ku kisawe bajja kulwabwe okay. So bwe ba state fino buvunanyizibwa bwa government ngekwataganya ne ministry yensongeza mwanga amalala okulanga abantu abonna kubanga babera ba state visitors okuba ntegere keka yenjawule mu butongole baze kuzika yaliko president era baba bagenyi ba government ya South Africa okay. Baze kuzika president obe yaliko deputy president kati mukiti kino tukitwale singaya bade wakungu bagibwanga yaliko deputy president abandi bade bagenyi ba government ya South Africa echo tekiriwo ekirala wandi badewo okumba okutambuza omulambo ogwo okuguyisa mu kibuga okugutuusa ku union buildings wandi badewo okubuusa ennyonyi enwanyi mu banga waguru w'ekizimbe ekyo ng'omulambo guli awo kiri kye bayita lying in state byonna byonna tebigenda kukolebwa kubanga kyasaliddwawo nti F.W. de Klerk tajja kuweebwa state funeral category 2 newankubadde ngeteka lila ganti HHT abadachi jambolonji okay. Ogami kwa debe teka teka okwe gugunga singa baba muzi senge yaliko president biba ni abo okusinga ekibiina cha economic freedom fighters echa Julius Malema okay. Gatako na abazanyi ba filimu abawera kaba manya mu South Africa waliwo nebo inzo kuyita ba political activists abalala abagandi kibadde kijja kuba kikyamu de Klerk okusimibwa bwatyo nga awerekerwa endowooza yabwe eri nti balina okulaga nti de Klerk yakolera mu gavumenti embi eyabakyerupa ey'obusosoze eya apartheid nti era bwe bamuwerekera mu mperekera etasaanye ng'eno kiyigiriza abazungu abalala abato okutegeera nti obusosoze kibi obwebaka bwa Mandela nti kino obwebaka bwa Malema nti kino tukikola okulaga nti obusosoze bubi niwe tuti TV ya de Klerk mukumuwerekera abazungu bajja kulowooza nti acha abulijjo so bo baga nti kino bakikola kulaga nti omuntu yenne yeetababuko mukuwagira obusosoze kubanga ekyamazima yali mu kibiina kya National Party okumala ebbanga ddene ekibiina ekyayongera okunyikiza enkola ey'obukabulu kyakwata obuyinza 1998 ne bafuga okutuusa 1999 ekirala bamunenya nti mu kiseera weyakkiririza weyasumululira Mandela wakati wa 1998 ng'enteseganya zigenda maaso ezaka zibwako kodesa ate yawagiranga ebibiina by'abaddugavu byo byennyini okulwanagana era ensonga eyo mwajyogerako ne Joseph Lucham ku lwokutaano oluwedde wano so okulwanagana oku abazulu naddala mu kwazulu natal balwanagana ne ANC kakati abantu nga Malema baga nti engalo za de Klerk zibadde zivulubanye omusaayi gw'abaddugavu n'olwekyo nga tasaanye kuwerekerwa mu bitiibwa nti bw'omwerekera n'ebitiibwa kaba kabonero kabi so nga waliwo n'abalala abagamba nti omusajja bw'aba yasobola okwekuba mu kifuba kubanga yali asobola okukakanyala ekyokulabirako bakiwaku mukama ogo yasikira PW Botha Botha embeera kuba abamu baga nti ya de Klerk ne bwe yandikoza atya era abazungu baalina okuwaayo obuyinza naye embeera de Klerk gye yasanga ne mukama we Botha gye yasanga kyerupe naye Botha bwe yagisanga bwe bamunyigiriza nti kendeza ku nati kye yakola yagulawo parliament endala bbiri eyaba kyotala n'eyaba yindi abaddugavu n'abagamba ensonga zammwe mujja zimalira mu nkiiko z'ebika n'enkiiko z'amawanga gammwe kadi yali mukakanyavu nga toyina ky'omubuulira era yatuuka kufa nga toyina ky'omubuulira ku muddugavu era nga ganti y'ensobi eyasinga abazungu gye baakola kuddira obuyinza ne babuwa abaddugavu naye de Klerk yadde aina oludda olubi nene bwe yabadde afayale saakatambi ngera ayongera okwetonda n'atekamu n'ebigambo without qualification nti okwetonda kwange kuno sikutaddeko bukwakkulizo bwonna neetondera
abadugavu abayindi n'abakyotala abakosebwa enkola ey'obusosoze eya apartheid kakati wali abagandi omusajja bwaba yasobola okutuuka neyeekuba mu kifuba ngaliwo bazungu banne nakati abatakkiriza nga nti ekyakolebwa kyali kituufu okuwa abadugavu obuyinza lwaki temumusonyiwa era nga balowooza nti singa omuwerekera mu mperekera esaanidde ate esobola okusikiriza abazungu kuba waliwo ekina kyobufuzi kye baita FF plus South Africa ate ekyo kiri mba extremists abalina endowooza ng'eya Botha kati baga nti onoobasikiriza otya okuva ku ludda olwo oluli extreme nga ne D-Clark yali moderate naye tomusiimye so kati ye debate yeriwo e South Africa byakyola nti Ramaphosa abadde mwegendereza obutanyiza nnyo baddugavu abali extreme okuddamu okwekalakasa jjukira South Africa yakava mu kwegugunga okw'omutawaana naye ate mu kiseera kyekimu ng'amanyi obukulu bwa D-Clark kubanga Mandela yalonda Ramaphosa mu 9 akulembera enteseganya za CODESA yagaa nti gwegwe mpadde obuvunaanyizibwa okuteesa ne ttiimu ya D-Clark kati ye Ramaphosa amanyi obuvunaanyizibwa bwa D-Clark mu transition yeyo kakati abadde naye ng'ayina okukola kye bayita delicate balance nti ekitiibwa kya D-Clark sikikakanya nnyo kubanga ayina kye yakola naye ate mukiseera kyekimu nneme kukuma muliro mubatamwagala kweyiwa ku nguudo okutabangula South Africa era ndowooza nti so far ensonga abadde azikutte bulungi kubanga kyeyakola kiri bwe kiti nti amubika era ekyo kyekyali kisaanidde president wa South Africa okubika wabula bw'amubika teyagenda maaso kulambulula bw'anaaziikibwa naye ne bakuba mu mpapula z'amawulire bantu ki abalina okuziikibwa mu nziika entongole ne basirika eri ne batandika okwogeraganya ne famire ya D-Clark ne D-Clark Foundation nabo ne bakira nti ndowooza tumuziike mu nziika eri private ey'abantu abatono naye tulangirire okungubaga nga kutono siku lyo kujja mu kitiye kya state fino category 2 ningira tumusukulumiza ku bantu abalala abulijjo kubeera teyali wabulijjo mu South Africa era nalangira nti maaseyo naye olunaku tebaalugeze tujja kutegeka okusaba okwegwanga lyonna nga tusabira omwoyo gw'omugenzi FW D-Clark ndoza nti Ramaphosa mu nsonga eno asobodde okukola abazungu kye bayita delicate balance bamulema babate basuse anti eyo ya ideology yaabwe yendowooza yaabwe yendowooza y'ekibiina kyabwe eky'ebyobufuzi ekya EFF kakati osobola okwaga nti basuse kuba birowoozo ebiyinza oba bikwatagana bya Democratic Alliance oba ANC abaaba wadde n'akalulu mu kulonda kwe baakavaamu bwe batyo bafaanana niyo olina okutegeera nti eyo percentage ntono weebali abalina endowooza y'amalema mu South Africa gwe musingi gw'ekibiina kyabwe naye ate be baminority be batono mu South Africa nga tuvudde ku D-Clark twatunulira okulonda kwa gavumenti ez'ebitundu wabula ne tulaba nga waliyo ebibuga ebimu ate ebiwera nga tebirina kibiina kifunye bululu bwasalira enteekateeka zituuseewa okukola government mu bitundu ebyo kakati etteeka erifuga okulonda kw'ebibuga e South Africa yadde kuyitibwa kulonda kwa government za bitundu naye kyamazima oba wetegereza mu South Africa kuba kwa bibuga kuba n'ebyalo babikolamu obubuga obutonotono ne babuyita bubuga etteeka eryo ligamba nti okulonda bwekugwa mu wiiki bbiri government z'ebibuga zirina okuba nga zimaze okukolebwa kubanga abantu balonda bakansala bakansala bebavaamu meya bebavaamu executive so ekibiina bwe kiwangula n'obululu obwesalira okukola gavumenti kyangu ne mulunaku olumu kisobola okugwa bw'otaweza ababaka basalira bakansala kitegeeza olina okwogeraganya n'ebibiina ebirala mukole gavumenti etteeka likuwa wiiki bbiri bwe kigaana obuvunaanyizibwa obusobola okudda ku kibiina ekiddako ekyakutta ekyokubiri bwe kirema musobola n'okuddayo mu kulonda kwa bonna abalonzi badde mbalonde kubanga government eganye temusobola kutambula na kye bayita hung council nga council ninga teri kaji kulimbira ngeri yao tekisoboka so South Africa bwe batyo take it weriri wetutukidde olwalero ngo kyayina ebibuga ebiwera ngo kukanya tekunaba kutukibwako ne kyamazima bisinga obunji okukanya kumaze okugwa ebadde bigwa mu kiti ekye kya hung councils ne waliwo ebikyaliko okusika omugwa ate nga byankizo
echo kula birako ba botuge na mchibuga Johannesburg nene botuwa tetuna gena mchibuga Johannesburg njala mkula gembi ranyi ili uo mtese ganyazira nga nintese ganyate zina atande Democratic Alliance chechibine echo kubiri mbunene mu South Africa chayo girira onti techigenda kugenda mokago gwonana chibina cha ANC na EFF katikite geza anti otegerira onti ANC buli weyagala okubako nebete sana ina kuno onyeza mbatono DA ikute echo kubiri masaza agasinga obunyi nebuge bisinga obunyi ye gambi mativu okubeera ku opposition yobo okudayo mu kulonda ninga tekolaganye na ANC. Okay. Kakati oyine ekibiina ekipya kya Action South Africa ekyakoze nnyo mu bibuga nga Nelson Mandela Bay, Johannesburg, ibibuga ebyenkizo ne Swani. Nacho kyagambye omukago gwonna nga mulimu ekibiina kya EFF tebagugenda. Songa emikago ANC gyesobola okukola mu hang council zezo eina kutandikira ku EFF kubadde ebwe beganye ononya echi bine chiweza kubabaka echida ko ye EFF kati ate chiri awu mchifo echo kuna Action South Africa sibera mukago gulimu EFF sachite gizanti awu Action South Africa ya degamba netege fokola gane ANC na ya ateka sega ntekola gana EFF atenga EFF ina kumuendo gwenzo kuyamba ANC echi baro na chochi bachi tabusi. Okay. Kati okusomozebwa kuli yao chokane EFF itade obu kwa kulizo obu kakali eri ANC bubaya kola na yomu kago mkansa ezi wera ngezi mkuzo ejigamanti ino kwe ya mambo wandi tibagenda kuchusa semateka batu wali takali ya bazungu balidi za abadu gafu kakati echo chikalu bonyo eri ANC wabu na marema ya genti echo ANC wate chagala bobe itegifu kubeda mu opposition mkansa zo na kubati baina yo kansa jiba wangud niyo ganti bobe itegifu ukubeda ku opposition bweva ee nise ya gara bega tena yu ino kubaka kasa kunsongeyo nti etakali ya bazungu tugenda kuliba jako butubate tulizaba dugabu butubate tuliba jako fete tuja kukola gana namu kati njala kutuwa mpuliriza mchibuga Johannesburg chino chibuga echebi obusubuzi echukuru mwansi ya South Africa mchibuga chino omuanguzi okola government yetaga bakansala chikumi ya satu mmokaga ANC ya sinze ina ya baka chienda momo. Okay. Chite gizati ya uweze za muendo kwa salira ugwe chukumi asa tumomo kaka kati ya ino kunonya ebibine ebirala bijiega teko ni ebibine ebibino kujiega tako kubiuwa muendo kwa wamu ate bigambi tevijia kora gana na yo DA Democratic Alliance ina baka ansamfu momo ya kutecho kubidega yote soa kubida mmukago na ANC kakati Action South Africa ya kutecha kusatu ina baka anamu habana na ya namu haba na ubagata kuba ANC ichenda muomu iroba toweza kakati isoboro okwega tako kazi netaga chikumi mabeka chikumi ya satu mmukaga okay. Nina chenda muemu ngateka anamu anambana hey. Kuba kuchabula ku. Kakati omukisa gusoboro okube ilawo ntio sobo kuno nyayomu yavude mwenkatha freedom party nabala noweza nogatagata nokolo mkago gona ye wano Action South Africa yagambye kucha Johannesburg netegefu kukola gana na DA kubanga ebirowoozo bya bifaana gana okusinga ebya ANC ebya ANC jukiro mukulembeze w'ekibiina kino Mashaba yava mu Democratic Alliance era yabira ko meya w'ekibuga kino mu 2016 nga DA ye muwadde kadi eyo nuri kyagamba mwetegefu nyo okola gana ne DA e Johannesburg okusinga okola gana ne ANC DA yo erina bameka nsambu mwomu ila naewe gati ila tebawela kakati anti yei ine nkizo jukida yibade kule mbele chibuga chino nge okay. Ino mkago mkago ogo DA yibade mune chibina echa SCDP ina mune chibina echa COP ina mune chibina echa bazungu bali abo mutawana aba FF plus nabo ataba tagali tadala badugavu kati ina ba malima abatagali tadala bazungu EFF ayano vila ni FF plus ataba zungu abatagali badugavu bonaba extremists kunjoye zombi so kakati DA bogata bebadde nabo mu mukago mu kibuga kino Johannesburg ne membo mupia ku Action South Africa mupia bwe bagatako ana mwabana be yafunye kitegeezo mugate baba bayina ababaka 12 mbabiri kuba nsanfu momu gata kana mbana SCDP ina basatu FF plus ina bana COP inomu oba oweze 12 mwa babiri okay. Na yetu gambi omwendo gwesala 13 mukaga katiba kitegeza anti DA
ebe yuno kuno nyayo Patriotic Alliance ina baka munana oba Inkatha Freedom Party yuno musamfu abe 15 bobagatta ku 12 mwababiri obo mazoku suso mwendo ogwe salira ogwe 13 mu mukaga ababa 13 mu musamfu nolwecho obonero buliwo bulaka nti DA ya de yakute ekyo kubiri echali nenkizo mukokola government nejukira nina kuzigwayo nsale sale walu akubiri okay. Wichejja so basigaze na kuntono okumaliriza government yo mukage Johannesburg o chali kumukutu some cause we dispatches tuli mukujuza government ezebibuga ezebitundu ebyenjawulo bwetuve Johannesburg ekibuga Swane yo chirichitya ekibuga Swane no kirimu okusuka omuguwa atenga kibuga kya nkizo kubanga kino kye kibuga ekikulu ekya South Africa kye kitwala Pretoria so kibeera nga kye kibuga ekikulu ekyebyobufuzi Johannesburg ne kibeera ekibuga ekikulu ekyebyobusobozi kakati Swane wetaaga ababaka 18 okulembera kanso yayo ANC yasinze n'abaka 75 Democratic Alliance neddako n'abaka 69 naye ro kusomoze wa ANC kwelina DA ya Gambia tesobola kujega tako Action South Africa mu kitundu kino egamba na United for Kolagane DA okusinga ne ANC kakati botunulire ekibalo kya DA kiringa kye kyanguko DA bwereta ababaka bayo enkaga mu omwenda nega taka aba Action South Africa FF plus ne SCDP bwe batambulide mu kago baba wezeza abaka 17 so kitigeza abula ko oyo mwangu wa kufuna mbibina bili ebirala Inkatha Freedom Party PA COP aba bagenze ngabalonda yo mwo so awo chinzo bangu ya nolo echo neswani ya the ANC ya sinze ni chinzo jiberere chizibokola government Democratic Alliance inzo okuleta meya owe chibuga echo ekibuga ekirala kiriko vawo mpitewo ye Nelson Mandela B atene ekibalo yo kikambwe chinzo okulema enjuyi zombi ne badayo ne mukulonda government okolebwa Nelson Mandela B EFF eyakute ekyokusatu eina kubanga yegase ku ANC oba DA kasitegana tewajja kubeera asobola kufuna muwendo gwa salira kukola government awo tuba tudayo mukulonda oba oyolekedde okuddayo mukulonda oba okay. Waliwo kye bayita waliwo ka exemption aka minority government nga temunagenda mukuddayo mukulonda nti ekibiina ekikutte ekyokubiri nga kirina omuwendo ogusobola okubayisaawo kisobologa nti tubakkiriza mukole minority government si buli nsonga yamwe nti tujja kugiremesa naye tujja kukaanya nsonga ku nsonga n'ekibambo wandiike okay. Kakati okujjako EFF oba DA ngekkiriza ANC mu Nelson Mandela B nti kola minority government bwe kitaba ekyo eno government yayo eyinza okulema bwe tutuuka ku lwokubiri ng'ekyo tekinnabaawo bandiddayo mu kulonda kwa bonna abantu mu Nelson Mandela B okuddamu okulonda abakulembeza abapya bakansala bonna mbaddamu buto okay era ebibiina byonna bikomawo byonna biddamu okay. Kakati muleete ttiimu empya ezinaasobola okukaanya musaze lye kwa zona talo ANC ndoza joinzo ganti efunyi kijangu yiddeko kusinga wala kuba tutukido olwalero nga ANC ne Inkatha Freedom Party bamaze okukanya ndi musaza lyonna wabaddeyo hanga councils eziwera abiri mu bbiri ne bakanyiza nti muhanga councils ezo EFF Inkatha Freedom Party IFP ne ANC bagenda kutambulira wamu mu nkola bweti buli omu asinziza akaba baka omulala agenda mwega takakole government ye okay. Era tajja kuyingiza mba memba nti njagalo tuwe ku bifo bya executive buli omu awagire munne wasinziza awagire government ya munne kati kino kijja kubayamba okweta kuruzako EFF ne Democratic Alliance ne Action South Africa musaza lino eri kwa zona talo kubanga bano be basinga amanyi musaza eri Inkatha Freedom Party ne ANC ne na zente seganya tezaba de nyangu omukulembeze wa ANC yenyine Cyril Ramaphosa yamaze kubiyingira okulaba nga bakanya ku kansu eze saze eri kwa zona talo ate ni kuludo lwa Inkatha Freedom Party omukulembeze aliko kati owe kibiina yakakwata obuyinza juzi 2019 zamulemered nayita mukama awe gwe yasikira omulangira Mangosuthu Buterezi oyo yatandika Inkatha Freedom Party mu 75 era agikulembeddwa okutuusa 2019 kakati musajja watu mu myaka 9 yamaze kujja n'atuula Buterevu ne Ramaphosa ne batuuka ku kukanya kati eyo ekwazuna talo
ANC ne inkata Freedom Party batu sema angu kukanya ebuga bilie binene bie vichi alimu okusikomu watenga bikulu nyo eri enjuyi zombi Democratic Alliance ne HB na HR ANC noru echo embera bwecho bweri mukukola government is ebitundu. Okay, gechu chifana ni chitulaga kusereba kwa ANC senga tuluwa kujua projection miaka maso oloza chinza jitu alida banga choku gwera odala obo kunafuira dali chibine chila nechijia kwa mbuyinza silogo zanti chijia kubachi akakati ANC kugwera odala na ye okusereba kwayo record yetulaga nti kugenda kukendera buli kulonda okubeerawo so tugenda kutuuka kubanga tujirabye nti mu bibuga ebisinga obunene yadde tesobola kukola government na ira yesenze za ababaka okusomozebwa kwejjo kufuna bwena atuka kudala nga na ababaka ekwata kya kubiri oba kya kusatu mu bitundu ebyo nga Johannesburg mu bitundu nga Nelson Mandela be kujja kuba kusomoza kunene eri ANC nolwekyo eyino okulwana okweza obujji kubanga abantu bajisubira mbinji ngekwata obwinza mukyenda mwena iba yiyeyo ku nsonga nyingi okay. Nolwekyo buvunaanyizibwa bwa kibiina okulwana okweza obujja okusomozebwa okusinga lwaki ekyaliwo yadde ino okusomozebwa kona bukyaba kwata obwinza mukyenda mwena ebina bingi bize bigiye kutulako kopu bikine ye amanyi gabyo nga manafu ekibiina ekibaddeko eky'omuzinzi nga kibe kutuddeke badde EFF naye olw'okuba yasala okutwala position yeri extreme okulonda kutulaze nti erabika eyine komo lyayo mu buwagizi kuno EFF kuno kulonda kwa kusatu teyinayo na kanso gyetutte ne mu Johannesburg tulabi action South Africa izene ejiyitako ejiseke swane ejiseko e Johannesburg nijitako ne Nelson Mandela be nga kibiina kipya nina chomutandesu wacho mudugavu mashaba so kakati ANC echa ino mukisa okwezo obuji okay. Ochali kumukutu Sam Kazibwe dispatches nga tumaliriza era tuchali South Africa President wa South Africa Ramaphosa alonze amanya gabantu bana gasindise mukachiko akasunsula abalamuzi tuchimanyi nti mwanga manji Judicial Service Commission yeronda amanya negawereza president alondeko lwachi South Africa ate president yalonda amanya ogawerezeri ekyabo kyanjawulo semateka wabwe aganti obuyinza bwa president yokulonda sabalamuzi nabalamuzi naye nga yebuzizaako ku Judicial Service Commission yebuzizaako ku bibiina ebiri ku ludda oluvuganya government mu parliament yebuzizaako ne ku cabinet ye so yesemateka wa South Africa obuyinza okay. bwa president banobona process muyitayo kwebuzaako kakati enkola ebabweti nti president amanya gamaze okwetegereza agakwata n'agawereza akakiiko kano akakiiko kamuyambeko olwobu kugu so kufunanyizibwa bwabwe neyetaga akakiiko kamuyambeko olwobu kugu okwongera okwekenneenya abantu bano baba wobu bonero ate mukubekenneenya okwekenneenya okukubeerana kwa lwatu abantu baleete ebirowoozo byabwe ku bantu abo so president amanya agaleeta naye agawa akakiiko kano kokakola omulimu ogwo ensi baleeteko ebirowoozo okay. bwe kamala akakiiko kamusimba alipoota nti bano betusunsudde bwe bamala amanyago n'agasindika eri buli kibiina kyabyabufuzi ekisindikibwa mu parliament nga kiri ku ludda oluvuganya kati ekikye kya ANC teyetaaga kukiwa kuba kikiikiridde mu nsonga eno kati aweereza EFF aweereza Democratic Alliance ajja kuweereza COP ebiina byonna ebiri mu parliament ya South Africa inkata Freedom Party n'ebirala buli omu atuula buli kibiina kituula nekikola alipoota ku manyago era kisengekana okusengeka okusinziira ku kyo nti kugana amanya asatu obaana gotuwadde ono ye yandi soso ono wakubiri ono wakusatu ono wakuna naye okusalawo ku nkomerero ne kubeera kwani kwa president gye byatandikidde era gye bigwera naye Ramaphosa akyusizaamu katono okwongera obwerufu mu process naye ngaera atambulira muteeka kati ye mifo ky'okutuula ne yeerowooleza amanya sabalamuze yabaddeko ekisanja kye bwe kyaweddeeko Ramaphosa n'alangirira
tikakati bwobo inayo muntu gwoma nyinga asani dokuba sabalamuze mpandikira ategeza banansi ba South Africa mumumpereza amanya era natekawo nakachiko nkakulembera omunamuze ya umula na vipile ono yaliko no munamuze mukoti yensi yone ya International Court of Justice kakati amanya ago nebaga muwereza naga wakachika kagasunsule ngatana agenda mu Judicial Service Commission kati akachiko ka kafunya amanya agasoba mu 15 gwempinga ayagala okubaako gwosemba ebyokola byabadde bwebiti owandike baluwa ngosemba kazi bwe gwayagala bawo bwa sabalamuzi noteka mune ebimukwatako nensonga lwacho lwoza yasanid bumala ne kazi bwe nomusaba yewandikire baluwa nga kirizo okusembebwa kuboyinzo kuweereza omuntu nga yetayagala kifecho kati naye ino kuteka mwe baluwa ekakasa nti ekifa kyagala noga take baluwe yokusatu ngeva mu kitongole ekikugu kinzo kuba kitongole kigataba na mateka ekitongole kigata abalamuzi oli bwa babadde mulamuzi ekibine kibagata oba bwa babadde pulida nga akolera mu kitongole kya bwana kye wanenge nga kiri ku nsonga za bya mateka na dembe lya abantu ekitongole kino ekisobola kuwe baluwe kusemba ebi bwa awereza Ramaphosa iransa lesali yali walumu Oktoba bababi muwa nabi kwa saka chiku akachiku nikakoze soki toba okusunsula njogera kachiko koma na mzina vipile nikasunsula amanya munana amanya ago munana kuliko omulamuzi mbuyiseli madlanga nikubelako omulamuzi mukoti yansukulumu atengera ye president wa balamuzi mukoti yansukulumu ya South Africa Mandisa Maya omulamuzi mukoti yankuru ya Gauteng Dunstan Milambo amyuka saba balamuzi wa South Africa Raymond Zondo ono tumujukira nyo yabadde yakulira akachiko kana kabadde kabuliriza kuzuma era akamusibya kati Zondo yomukwa abo munana kaliso liso wa government busisiwe mukwebane munamateka Dr. Wallace Makoki munamateka mla Alan Nelson omulamuzi mu koti ye Western Cape John Holofe abo bibantu munana naye oluvanyuma lwa manyago okuteekebwa mu lwatu ntigega yisidwamu akachiko kali ako munamuzi ye president keyeteredde usika mateka ne yaketeerawo kamuyambe ko okendeza kuba manya bamu agaso kuba 15 kakati ngayita agaba kugu okumuyambako okendeza negakendeera munana munana bagakuba mu lwatu babiri ne bejjamu kaliso liso wa government mukwebane ne yejjamu ne Dr. Mukoki ne yejjamu ne basigala mukaga ne na mukaga aba basigaddemu alipote eno eyo mulamuzi pile eri president yegamba wali wabala babiri Alan Nelson ne Hlofe betulowoza anti nabote wandi etaze kubongera yo yade bisanyizo babirina neto wandi etaze kubongera yo bisanyizo babirina akatiba ketwateekawo na ye bayinzo kukalubiriza maseyo erezi mu kunsonga zaabwe zezino omulamuzi Hlofe ayine misango mu kachiko akalondole emirimu gyesige damuzi so alimu kuwere nemba na misango nti mwaka gwa 2008 yagezaako kunyigiriza balamuzi banne babiri musango gwa Jacob Zuma kakati enzire ya kyalwana nayo nga kizibu okumwongerayo ku kifo ky'obwa sabalamuzi era ofisi ya president eganti bagoberedde okuwabula kwa kachiko yo ne bamujamu olubasigadde batano omulala Alan Nelson ekimu ku byamugisiza mu nsonga enkulu z'abadde bbiri kubana omunana yabadde asingako obukadde wa myaka 9 ekisanja kyobwa sabalamuzi kya myaka 10 bwaba wa kukimalaka abajja kuvaako wa myaka 9 kati bagala omuntu nga amanyi gakyaliwo nnyo ofisi yetaaga omuntu ayina amanyi kati emyaka gyamugisiza si ku nsonga z'amateeka neye mu ndaba okusemba kwa kachiko taga nti oyo naye emyaka gigenderedde obwa sabalamuzi ayinza obutabutuukiriza bulungi ekirala n'obumanyirivu bwe nga tewali mu byobulamuzi abadde pulida obulamuzi tayinawo kati abaana bokka be bayisizaako bonna bayina experience nga abalamuzi era ye mulamuzi Mbuyiseli Madlanga omulamuzi Mandisa Maya wa koti ya Nsukkulumu omulamuzi Egauteng mu koti ya Nkulu Dunstan Milambo n'omumyuka wa sabalamuzi Raymond Zondo kati gano ge manya agagenda mu Judicial Service Commission egenda kutandika omwezi guno okubabuuza kajijijijijuwe bibuzo mu lujjudde lw'abantu era ne bannansi ba South Africa balina eddembe okuleeta bwino yenagwe balina kwabo abaana bwe kinagwa Judicial Service Commission ekola okusemba kwayo nti ono gwe tutadde mu kifo ekisooka n'obubonero bwe buti
ono tasanyo obona asanyo mm-hmm. amanya gega mwaga weleze ebibina byobufuze mu parliament ebichikirirwa nabo bakola reporter zaabwe zona zona zitunulire Ramaphosa kunkomerera asaliwo ani agenda kubera sabala muzi we South Africa okay obudde butuliri sebo kam sabo sibuli awangale saba sajja kabaka